Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo Mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka sigwakuzikira mbalamusizaako ba kika na mwena abamuhiriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda otudde munda mu ggwe nga Katonda yetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, osaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa y'akadde kano eva mu baganda baffe ab'akakiiko aka Ssengendo ez'obwaddungu ku nsi ey'omwenda abagenda ku nsi ey'ekkumi. Weewaawo title egamba ngeri ki gy'osobola okubeera nga ofunamu amaanyi go gonna. Tubalamusizaako mwena abasoma era bawuliza ebbaluwa yaffe abaagalwa yeffe ab'akakiiko akasengendo ez'owaddungu ku mutendero gw'omwenda. Tuli basanyufu nnyo okubeera nga tuyogerako wamu nammwe akadde kano. Abaagalwa, tweyongera okubeera nga tulaba obusobozi bwonna obusoboka ku biro abaana b'abantu ku ssengendo na ttimba bye balondako nga bali ku ssengendo eno. Abagalwa, tulabye ensi ennungi eri abangi, naye ensi eyo ennungi ey'omu maaso ejjuddemu obulungi eri abo bonna abasobodde, ejjuddemu obulungi eri abo bokka era abo abasobodde okubeera nga bakkiriza nti balina ebizibu mu bulamu bwabwe, nti balina obulumi munda yaabwe, era balina empulira ezo ez'ekizikiza ze beetaaga okubeera nga bejjamu, ezo ezitali bumu wamu n'empulira eyo ebayamba okubeera nga basenvula. Abagalwa, ye mmwe kubamu kwabo abasobodde okubeera nga mutegeera ne musobola okubeera nga mweyubula ne mufuuka kiki kye muli mu byaddala, era nga waliwo okwetegeera ggwe nga ggwe n'okubeera endabirwamu ey'amayengo agakutuddemu nga okola ku ggwe mu mbeera yonna gy'otambuliramu ng'ekitonde. Abagalwa, ye mmwe abamu abakulembedde abaana b'abantu okusobola okubeera nga bafuna empulira ennungi eri ensi yaabwe ey'omu maaso, naye nga kino mukikola mukikola nga temuwulira bulungi ku lwa buli kinnoomu, naye nga mukikola ku lwammwe. Abagalwa, kuno kwe kubonga kwe mwetaaga okubeera nga muyitamu, era kye kino kye mwetaagisa okubeera nga mulongoosa, nga muggyamu ebyo byonna ebikadde ne musobola okubeera nga mukkiriza ebipya munda yammwe, kubanga ebijja bibeera bituddemu amayengo ag'emitendera egya waggulu. Abaagalwa, we tuyogera ku kubeera nga okkiriza obufundikwa oba okubeera nga oyimusibwa mu mibiri gwo n'ensi yo, n'okubeera nga oteekebwako obufundikwa n'okubeera ng'oli bumu wamu n'amayengo aga waggulu, abaagalwa, tubagamba ebyo ebiriwo eri ggwe. Omwagalwa, si buli kiseera nti ojja kukkiriza buli kintu kyonna okubeera nga kikujjamu. Oli wa ddembe okugaana bw'obeera nga olimu oba ng'oyagala kusigala mu ebyo ebikadde. Oli wa ddembe, oli wa ddembe okugaana amayengo ago. Era w'obeera nga oli mu bulamu obuvaamu amayengo ag'emitendera egya wansi, kiba kitegeeza nti toyina kutegeera na kumanya ku mayengo aga waggulu agakuliko, agaliwo era agakwetoolodde. Y'ensonga lwaki omwagalwa buli kiseera weetaagisa buli kanaku okubeera nga oyingira mu ndaayo. Buli kiseera weetaaga okubeera n'okutegeera n'okumanya ozuule kiki ekigenda mu maaso buli kadde mu ndaayo. Mu nzizi zo omusanvu oba obukulenge bwo omusanvu obukola obwakatonda bwo bwe bakugamba the seven seals of God. Obukulenge bwo buno omusanvu obwo bwe bulimu empulira oba obwesedde bw'abasinga obungi, era nga weetaaga empulira eyo okubeera ng'ogitegeera. Mu kugitegeera osobole okubeera ng'ogiyozaayoza, mu kugiyoza then oyanirize empulira ey'amayengo egy'emitendera egya waggulu. Mu ngeri eno amayengo ag'emitendera egya waggulu gatandika okubeera nga gatambulira eri enzizi zo omusanvu n'okukka eri maama wamwe Natimba. Abagalwa, y'ensonga lwaki bantu bangi abagezigezi bagamba nti omuntu yenna nga tannaba kubeera ng'akula ayina okukkirira paka mu bunnya obusembayo, era w'atuuka ku bunnya obusembayo abeera takyalina kirala kya kukola, naye aba asigazza kyakusalawo kimu, kubeera nga awuliriza ebyo ebiri mu maaso ge era n'abyaŋŋanga. Kiba kitegeeza nti buli w'okkiriza buli kintu kyonna kibeerewo ogenda kinogera eddagala. Mu ngeri eno okule, okyaŋŋange, okule era osobole okubeera nga ofuna okuwonyezebwa okwo kwe weetaaga. Ng'omwana w'omuntu weetaaga okubeera nga otambulira mu kwagala, mu kuwa ekitiibwa n'okuwa ekitiibwa abalala, okwewa ekitiibwa n'okuwa ekitiibwa abalala. Era otegeere nti naawe weweera ekitiibwa era ogenda kubeera nga owa ekitiibwa abalala bonna abakwetoolodde. Ogenda kubeera nga obassaamu okwagala kwo, kubanga osoose n'okuzimba mu ndaayo. Abaagalwa, weetaaga kusooka kumera kubeera nga weetegeera. Mu ngeri eno ozuule ekkubo lyo kuwa gy'olaga. Omwagalwa, weekolera omulimu guno. Tusaba oleme kubeera nga otambulira mu kugaana. Otegeere biki ebigenda mu nsi yo, oleme kubigaana. Oleme kubigaana. Era oleme kulowoozesa nti si yeggwe abyekolera. Era oleme kukola kintu kyonna kubeera nga osiiga akaziko eri abo bonna abakwetoolodde bakulowooze obalowoozese nti owulira bulungi, naye ng'ekituufu mu byonna toli bulungi. Totya kubeera nga oyogera eri abo bonna abakwetoolodde kiki ekigenda mu ndaayo, kubanga bajja kwewuunya era naawe ojja kwewuunya ekisa n'okugabirirwa ekisa omukisa n'okugabirirwa okwo kw'ojja okufuna eri abo bonna b'oba osabye obuyambi. Omwagalwa, waliwo amakubo mangi eri emyoyo gyonna egiyina ekisa ku Ssengendo Natimba mu kadde kano ekitabeerangawo mu byafaayo bya Ssengendo Natimba, era ng'ekisa kituddemu amaanyi ag'obwannaggono. Eri abo bokka abasobola okubeera nga bawulira empulira yaabwe entuufu, be basobola okubeera nga bakulaakulanya amaanyi gaabwe mu butuufu bwago. Buli w'owuliriza n'otegeera, owulira bulungi. Buli w'owuliriza ofuna ekyokusalawo, era n'osalawo n'otegeera mpulira ki gye njagala okubeera nga nsalawo mu bulamu bwange buli kadde nga omukama w'obulamu bwo. Effe ab'akakiiko akasengendo ez'obwaddungu tuli basanyufu nate okubeera nga tuyogeddeko wamu nammwe mu kadde kano. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe. Akuume.